wakati mu kusaba nga tunoonya Katonda sikyo Mukama alina ebintu byaze atugamba zikiriza nti Mukama alina kyakugambye okugira nga obadde tumunoonya Mukama yeebazibwe alina kyagambye ayogedde kiwa alina kyakubikulidde amiina kubanga olwokuba tuli mu kaseera oba mu kiseera ky'okulindirira Katonda Mukama yeebazibwe by all means Katonda ateekwa okuba ng'akola atya ayogedde he must have said something Mukama yeebazibwe ani Katonda bw'abikulidde ekintu Amina. So, kale naye tumanyi nti Katonda ayogera naffe kubanga alina wakola atya watutwala ne kuyita Philip naye Philip ajja wagipaki Musumba nafunye ekirooto nga waliwo olukuŋŋaana we luli naye nga abaana bato be bali mu kuba ennanga naye ng'ennanga erabika bubi kati ne bampitanga naye bwe natusengawo nga ndinga akantu kendi mu kusiba nga kalinga katuuti buno obutulako bayibuli naye nga kamenyafu nga ndi mukasiba busibina ki na lukoba naye nga abaana abato be babadde bakuba ennanga nga bangi ku kyalo naye nga bakuba ennanga naye lwabadde nga lukuŋŋaana nga omwana mukubira ennanga wansi bweti naye nga mbi ng'eri mu mbeera mbi nga yamenyekamenyekako bino weebiti engalo zaffe amatendo gaffe si malungi tendereza Mukama olwokuba tulina kyetumunoonyako weebazibwe tulina okutendereza Katonda kubanga Mukama atukoze obulungi amiina tutunulira ekitabo kya ebyomulembe ekisooka wabutiwaita eky'ebyomulembe ekisooka essula 16 wetugenda okutunulira olunaku luno era mu kusiiba kuno tutunulira ebyomulembe ne tutunulira Samwiri ekisooka lubadde essuula 22 kati eno essuula eri 16 First Chronicles chapter 16 kino kyawandiikibwa oba essuula eno yakwebaza Katonda n'eri eya Samwiri ekisooka 22 yonna yakwebaza Katonda. Lwaki twebaza Katonda? Twebaza Katonda kubanga we are in a season tuli mu biro ebyokulindirira Katonda. Kati bwe tubeera mu biro bya kulindirira Katonda amatu gaffe galina okubeera nga magule okuwulira Katonda biki byayogera gye tuli biki Katonda byayogera naffe. Mukama yeebazibwe. Tuli mu season n'ebiro Katonda w'alina okubeera ng'alina kyatugamba kubanga bwe tugamba nti tuli mu kusiiba mu kunoonya Katonda kitegeeza Katonda alina okubeera ng'ayogera naffe. Amen. Our ears must listen to the voice of God. Tulina okubeera nga tuwuliriza direction ki Mukama gy'atugamba. Naye okuva lunaku lwajjo olwokubiri Katonda atugamba okumwebaza kubanga tumaze okutuuka mu buwanguzi. Amiina. Mukama yeebazibwe. Amen. Kitegeeza nti byonna bye tusabira, all the things that we are praying for, Mukama Katonda amaze okubeera ng'atuddamu. So tukwebaza n'olwa podium mu kifo kino mu linnya Mukama waffe Yesu. So tukweyanziza guno omulimu gwo, ebintu byonna ebyetaagisibwa mu nnyumba yo muwe wa Katonda leka bijje. Tuyita podium ennungi ekusaamu ekitiibwa. Tuyita Mukama ekituuti ekoleddwa obulungi mu linnya Mukama waffe Yesu. Yeekaalu yeebere ng'enyirira. Weebale Mukama kubanga n'ekyo kikolebbwa in Jesus' name. First Chronicles chapter 16 Bible egamba tutandikira nnyo ku lunyiriro olusooka. Tujja kusoma almost yonna. Lwaki tusoma yonna? Kubanga ffe abamu ndowooza tetukisoma
tugisoma tuze ku kyaki netugamba tubikule wano wetubyogale tusoma katusome yonna obeere nga naawe osoma essula enamba kama yeebazibwe naye nga yonna yakwebaza Katonda. So they brought the ark of God and set it in the midst of the tent that David had pitched for it, and they offered burnt sacrifices and peace offerings before God. And when David had made an end of offering the burnt offerings and the peace offerings, he blessed the people in the name of the Lord. And he dealt to every one of Israel, both men and women, to everyone a loaf of bread and a good piece of flesh and a flagon of wine. And he appointed certain of the Levites to minister before the ark of the Lord, and to record and to thank and praise the Lord God of Israel. Asaph the chief, and next to him Zechariah, Joel, and Shemaiah, and Shamiramoth, and Jehiel, and Mattithiah, and Eliab, and Benaiah, and Obed-Edom, and Jilai, with psalteries, with harps, but Asaph made sound with cymbals. Benaiah also, and Jehaziel, the priest, with the trumpets continually before the ark of the covenant of God. Then on that day David delivered first his son to thank the Lord in the hand of Asaph and his brethren. Give thanks unto the Lord, call upon his name, make known his deeds among the people, sing unto him, sing psalms unto him, talk ye of all his wondrous works, glory ye in his holy name. Let the heart of them rejoice that seek the Lord. Hallelujah. Mukama tulagira, Mukama yeebazibwe. Tuwe tubeera tumwebaza, emitima gyaffe girina okubeera nga gisanyuka. Mukama yeebazibwe. Let the heart of them rejoice that seek the Lord. Bwe tugamba tunoonya Katonda, n'obeera ng'omuntu gwe bakubye. Mukama yeebazibwe. Mmanya nti n'okudibwamuko Katonda takuddamu. Lwaki? Mukama alagira ffenna abamunoonya emitima gyaffe okubeera nga gisanyuka. Bayibuli egamba nti akolimirwa oyo aweereza Katonda nga tasanyuse. Mukama yeebazibwe. Bw'oba oweereza Katonda n'obeera ng'omuntu ali ng'emmotoka y'entalo, manya nti gwe okyalina olugendo lw'okutambula. Okusiiwa bwe gufukira omugugu, manya nti olina olugendo lw'okukola watya. Omubiri guno gwe tulina gwo tegukoowa. Amen. The body we have does not get tired. Sigamba kukoowa nti tegukoowa. Tegukoowa kulya. Wangi? Omubiri gwaffe tegukoowa. N'otandika ssaawa 9 ez'ekiro okulya, okutuuka 9 ogw'ekiro gw'okyalya. Olya n'okessa obudde ne bukeesa n'otandika bw'okomye n'oziba, era otulo twokka tekujja mu mubiri kulya. Mukama yeebazibwe. So guno omubiri kasita okugamba nti olwaleero we are going to fast, we are going to seek God, sigenda kuwa mmere, sigenda kuwa kacaayi, wabanga bulijjo nywa kasoda, naye sigenda kuwa kasoda, gutandika okunakuwala. Munaku 2 feesi etandika okugwerera. Mukama yeebazibwe. Omuntu abadde atandise okuvaayo ng'ettama liryo litandise okuvaayo, ogenda kulaba nga buligaba muntu gwe bakubye. Ogo ge maanyi ag'emmere ery'omubiri. Kitegeeza nti gy'okoma okuyisa omubiri, eby'omwoyo okoma kukoga. Kyeba olaba nti gy'okoma okuyisa omwoyo, omubiri gukoma okukoga. Wangi? Feesi edda nebeera nga bagikubye empi. Onaaba tonyirira. Mukama yeebazibwe. N'engoye zitandika okukola kya? Kubanga bya mubiri. Naye mu nsi y'omwoyo
oyongera kugejja, you become fat and fat and fat and fat. Lwaki? Kubanga you have denied the flesh its desires, era kakano oli munsi y'omwoyo. Era eby'omwoyo, you become so live and lively kubanga Katonda akolagana n'ab'omwoyo. Bayibuli egamba ebiro bituuse, Yokaana 4:2 okutuuka ku 23. Time is now, and time has come that those who worship the Lord may worship him in truth and spirit. Nti ebiro bye bino abasinza Mukama bamusinzenga mu mwoyo ne mu mazima. Waliwo ekiseera ng'olina okudinayinga omubiri ebintu byonna byekusaba. Singa owa omubiri everything that it asks from you. Mugamba, give me food. Amangu ddala n'otuuka n'onoonya emmere weeri. Mpa kino n'okinoonya wekiri. Amazima gennyini ojja kuba ng'omwoyo amuli mu mubiri ng'olabika bulungi. Era buli akulaba ng'akutenda, gundi ng'onyirira, gundi naku zino ng'ogeze, ng'ebintu birungi. Naye mu nsi y'omwoyo wangi obeera muzibe, obeera kigala, obeera mulema, obeera oliwadde kwakyakwo. Simanyi kwakyakwo. Kwakyakwo olya kika ky'emmere kimu ate tolyako kumala. Tandika okufuna kitamatama. Kama yeebazibwe. Tandika okutunula nga gwe. Mu mwoyo, mu mubiri nga wenoonyirira sikini yeeyo, omubiri gwegwo, everything is fine. Naye in the spirit realm, kama yeebazibwe. N'emizimu gikulaba ne gikutya. Namuona n'atera okufa. Kama yeebazibwe. Ono n'atera okukola atya? Why? Because you have lived in the natural more than the spirit. Obadde nnyo lively, obadde nnyo mulamu nnyo mu nsi y'omubiri okusinga mu nsi y'omwoyo. Naye seek the Lord, rejoice. Bonna abanoonya Mukama, onoonya Mukama, sanyuka. Lwaki osanyuka? Kubanga Katonda anaatera okubaako byakukolera. Mukama Katonda alina ekintu kyakola mu nsi y'omwoyo nga naawe tokimanyiridde. Mukama yeebazibwe. Bayibuli egamba, kindetera ddala kansoke nyimirira awo ngendere ddala mu Malakayi. Malakayi essula 2. Tukomawo awo. Essula 3. Malakayi essula 3 olunyiriro olusooka lugamba lutya? Behold, I will send my messenger, and he shall prepare the way before me. And the Lord, whom you seek, shall suddenly come to his temple, even the messenger of the covenant, whom you delight in. Behold, he shall come, says the Lord of hosts. Oluganda luna ngeri gye lugambamu. Tusomere Oluganda tuwulire. Malaki 3 olusookera ddala lugamba, laba ntuma omubaka wange, naye alirongoosa ekkubo mu maaso gange. Era Mukama gwe munoonya alijja mu yeekaalu ye nga temumanyiridde, n'omubaka w'endagaano. Laba ajja bw'ayogera Mukama w'eggye nti oyo omubaka w'endagaano, Mukama yeebazibwe, alijja mu yeekaalu, alijja okukolera, alikukyalira, alijja mu nyumba yo, alijja mu bizinesi yo, alijja mu bulamu bwo nga tomanyiridde. Mukama yeebazibwe. Wabula ojja kulaba ng'ebintu byekola bwekozi, ojja kulaba nga waliwo ebintu ebitandika okukyuka naye nga tomanyi ng'ebitiibwa ebikyuka. Lwaki? Kubanga omubaka gw'olindiridde, Mukama agamba alijja mu yeekaalu nga tetukoze tutya. So yensonga lwaki Mukama akugamba tisanyuka, bamuka mu luyimba, tobeera n'ennaku.
kubanga abaweereza ba sitaani babeera n'ennaku nyingi. Mukama yeebazibwe. Abaweereza emizimu babeera n'ennaku nyingi. Lwaki? Kubanga mukama waabwe yeetaga bassanyu. Mukama yeebazibwe. Sitaani talina ssanyu lyagaba. Omuweereza naye ng'ennaku nyingi, wakusaba akasente kolina, wakusaba akabuziko, wakusaba akakokoko, ate wakomawo n'akukuba emiggo, era n'ebyakuwadde ate akomawo n'abikutulugunya, oba akuwadde emmotoka buli kaseera olina ogikanika efa buli dakika, oba akuwadde omwana tova mu ddwaliro, oba akuwadde obufumbo engumi teebula mu bufumbo. Kama yeebazibwe. Kyonna kyakuwa akwongezako ennaku. Kyova olaba Bayibuli egamba nti omukisa gwa Mukama gugaggawaza era Katonda tagugattako obuyinike. The blessings of God maketh rich and God does not add sorrow upon it. Katonda waba akuwadde omukisa wangi akwongerako essanyu, okutandika okugaggawala. Obugagga si bwe mukisa, wabula omukisa gwe guleeta obugagga. Mukama yeebazibwe. Nti omukisa gwa Mukama gugaggawaza era Mukama tagugattako obuyinike. Naye sitaani wakuwa omukisa wangi guyavuwaza era agugattako obuyinike. Yambako ti amiina. Mukama kyava agamba nti musanyuke mwe abanoonya Mukama. Onoonya Katonda sanyuka wangi, tobeera mu nnaku ng'omutaweereza emizimu. Kubanga emizimu gibatulugunya. Abeera yenna nga yenna anyiize, tabeera na ssanyu yadde n'olunaku n'olumu. Omusanga n'olowooza alina gwayombye naye yakava ku kyoto ava kunyoosa. Mukama yeebazibwe. Olw'okuba alina okubeera nga ku kyoto buli kaseera, alina okubeera ng'afuuwa mindi, akamwa ne kaddugala, amaaso ne gamyuka, n'abeera ng'omutajjuddeko otulo ate yeebase. Lwaki? Kubanga sitaani tabakkiriza kuwummula. Naye Bayibuli egamba gye nsoma ti Katonda baayagala ab'otulo. Mukama yeebazibwe. Kitegeeza ti Katonda ye bw'aba akwagadde weebakanga beebi wange ono omuto. Mukama yeebazibwe. Katonda baayagala bakola atya? Batayagala ababuuzako otulo. Katonda bw'aba nga takwagadde obula otulo, naye Katonda wakwagala wangi n'enkuba ne bw'etonnya ekiro okeera kubuuza ku makya ti etonyesa ameka. Amiina. Obanga okyapangisa tugamba tobeere weebaza yakoze atya yazimba, kubanga gw'okuba kalamba. Omanya Katonda akoze atya? Akwagadde nakuwa otulo. Bayibuli eyogera ku musajja omu Katonda gwe taayagala buli kiro kimu kyokka bwe kiti kimu bwe kiti. Bayibuli egamba nti n'asula ng'akukunadde, n'agezako okugoloka okutambula mu ddiiro otulo ne tugaana, agezako kwayira otulo tuganye, agezako okukola ki, agezako kusaba bamukubira ennyimba, oba oliawo otulo tunaaja biganye, ne bamuyimbira ku lalabayi ennyimba z'abaana tulo kwata omwana ne bigaana. Nabegamba n'abeera nga yeekyusa bukyusa mu buliri, yeekyusa bukyusa ku buliri, naye nga Katonda amulinako ensonga. Katonda wakubirako ensonga akubuza tulo wangi